majagaliza. Obedde nyere nnuma nga yateese n'ebyokulya. Nalese wane goru lyange lirazeewa. Egoru lyo? Ndese wane goru lyange lirazeewa. Kankuuze. Bwe watoge nawo wangeko mulebolesawo egoru. Sagala onkyankala ndese wane goru lyange lyo lirazeewa. Konsesanze. Oba mmese. Kati sebo ogenda kumpa egoru lyange. Ndijewa. Oba ndijewa ogenda kumpa egoru lyange. Nno wanyine egoru. Mpe egoru lyange sebo. Okubonjine lintu ga.